Obulamu buli buti? Life is good. God is good. Okay. Musically, oyimiridde otya 2020? Musically, actually, ndi bulungi nnyo. Kuba concert ejja very soon wano wennyini e Lugogo. This year in a concert? Yeah, here in Lugogo. Are you for real? I'm telling you. Okay. No cap. Weteeseteese otya? Neteeseteese kuba music mulina ate ngenda kuta music omulala. Okay. Yeah. Atwogere ku 2023. Lwaki muddayo emabega? Okay. Tugende mu maaso. Okay, 2024 tulabe ebifaananyi bifulumye nga wazzeeyo ku Federation. Federation family. That's all I can talk about that. Okay. Wali wanyiigamu just? That's my family. Ebyewaka sibireeta mu public. Atusubye copyright yo bituusewo bya Federation. Ejja. Oh, actually, tugirina. It's coming, loading. Olwakuba sinze temulina bibuuza nze, mulina bibuuza president. Anti nabibuuza gwe because wavayo n'ogamba Federation ekola bya kisi. Mujja bibuuza Eddie. Naye nga Federation is my family, period. Okay. Since you have a concert this year, should we think mwa reconciling ne mukwano gwo Ricky Man? Lwaki ombuuza ebintu ebyo? Naye nga nze I have no problem with anyone. It's a new year, buli kimu, I'm a new person. Kitegeera. So, we move, man. Omusango somubuuza. I have no problem with anyone. I'm just a peace soul. Yeah, man, I have no problem with anyone. Bye. Mwali mufajine Ricky Man. Ngate mwenna muli basajja. Mukazi oba? Tewali any problem. Byogerako byadda, byaggwa. Naye nga we have no problem. I have no problem with anyone. Okuba nti no mwatuuka ne mulwana, omu n'afuna n'ebiwundu. Bane sawa, ebyo si bya ssaawa zino. I don't want to talk about that. Owulira otya okuba nti musajja munno wamutiiriisa amaziga? My brother, respect me, respect me. Bwe kugamba tombuuza kino tokimbuuza, owulidde? Respect me. 2024 kye tulina. Tulina concert this year with a lot of good music. Watuuse okukola concert Grenade? Mubapimirawo abazikola. Mubapimirawo abazikola. Kale, sinnatuuka naye ngenda gikola. Osegede? Sinnatuuka gikola naye ngenda gikola. Naye tojja kuba sinnatuuka. Sinnatuuka naye ngenda gikola. Se wali ontegekedde mwaka ki gwe nnogikolera? Listen, I believe in myself. Oba nina ennyimba bbiri, oba nina bafanzi babiri, njaga nasiimye mbakoleyo ka concert this year. Is it a peer pressure oba oba banno bakola? Nawe oyagala kukola kubala proving a point. It's not about pressure. It's about believing in myself. Ogenda tegeka wa? Ngenda tegeka wa ne Lugogo. Yeah. Lugogo here this year. We're pulling out this place, man. We're fucking up, bro. Wesize ki Grenade? Music never fanzi bange banjagala nnyo mwana. Tolabira bibaddawo. Grenade abantu bagamba oli muyimbi mulungi naye oyitiriza nnyo okunywa omwenge ne mukukola effujjo mu bbaala. Lwaki tobyesonyiwa ng'ate oli muvubuka muto? Kikyonoonya. Sina ansayo. Ababibuuziza bwe bogenda bakuziddemu. Bafaanyi bo. Think about your brand. Walabyeko nga nnywa omwenge. Kati sombuuza ky'otalinako obukakafu, sinywa mwenge. Eno skin yange kulabikira okuba nga nnywa omwenge. Look at me. Awe, come on, bro. Come on, man. Sinywa mwenge, I'm a sober boy. Olaba otya omukono nti nze Grenade sinywa mwenge. Sinywa mwenge. You look so fresh. You know, it's a 2014, right? It's a new year, bro. But when I try to call it, do it's a new move, new move. Together, tugende mu maaso. Temusibako bantu baffe bibi. Naffe mutulumirirweko mwana. Lwaki onziza mu byakala abafanzi bange? Bireke bigende. We move, man. Because abantu bagamba we brandinga nnyo mweyo embeera ey'okwagala abakyala. Abakyala bo mbaagala. I love women. Abakyala mbaaga. I love you. Kati omukazi omwavu mwagaza ki? Nze saagala abakazi baavu. Naye as long as omukazi mukazi. Kubanga omukazi omwavu yatalina bbeere. Omukazi nga yeetadde obwe bugagga kali bamulowooza omukazi obugagga bwe buvaawa. Lwaki tewesonyiwa bakabasajja? Jangu, lwaki tewesonyiwa bakabasajja Grenade? Mia Grenade, ekibuuzo sikutegedde ky'obuuzizza. Owaaye. Me, I love women, banaye bakyala bange mbaagala nnyo. Buli mukyala ali mu nsi yonna amanya oli mukyala wange mbaagala nnyo. Nze tolisanga na musajja. I love women. I love women and I will love women. And I'll fuck women. Tombuuza mukazi yenna. Mama, listen, nze ndi Haji. Gwe nze ndi Haji ssebo. Listen, listen. Me, I'm a ladies man. I love women. Don't ask me any woman, you understand? Bw'ombuuza ono oli nanyiiga. Gwe ojja kwawula bakyala bange. Ate come on, listen, listen. Me, bamu bakyala bange muje muli mbagala nnyo, you know that. Toyogera linnya lya muntu yenna. Bakuswaza. Ogambye oli Haji, lwaki toyogera? Ani nze nkyawa, ojja kumbuuza gwe nakyawa ejjo. Tombuuza muntu yenna. Tombuuza mukyala yenna, kwegayiridde. Nabasabye respect yange, right? Yes. Thank you. Grenade, kigendererwa kyo ki mu music industry? Me, I am here for fun and to make money. This is business. So if you're trying to fuck with my business, that will be a big problem. Okay. Yeah. This is my business and I'm here to make my fans happy. Kitegeera. So omuntu yenna agezaako kuzannyira mu career yange, ekyo kye disagreeinga. Wavaayo n'olaga obutali bumativu gy'oli ku side ya federation. Oluvannyuma wuliriza tugende mpola mpola. Anti bw'okoona gye nsaagala, osobola okustopinga interview yo. Osobola ogistopinga, kitegeera. Federation size njogerera naye nga ndi muki? Kati bwe mba naddayo kubeera ku ekyo genda obuuze Kenzo. Omuyimbi Grenade yali agenze yakoma okukola ki? Ekyo kibuuzo kyani? Period. Ki ekikukubisanga Bobi Wine buli lukya? Oyo mukulu wange. Nze sobola kuba Bobi Wine. Mmwe mukozesa abantu ensobi. Kati bagamba olya mu lulime ne mu luzise. Sobola. Nali nkuliddemu, nali nzireko ewone ndyamu mu lulime ne mu luzise. Temubuza abantu. Waliwo abantu abalina ebintu byabwe bakola ku internet okwo. Okitegeera? Ffe walolabyeko Kenzo ng'alina omuntu gw'avuma. Nze ne team gye representing oba ne team gye ndiko, we don't abuse people. I can never abuse Bobi Wine. I can never. Oyo mukulu wange, okitegeera? Oyo alinga taata wange. Sisobola. I respect the man, Oyo principal mulamba, I cannot, bro. So temuddamu na kubuza abantu. Kati nga muvuma muvumira ki? Nze ekibuuzo kyange ekisembayo gy'oli. Okkiriza nti n'omuyimbi asobola okugenda ow'omuyimbi munne okumuggyako amasannyalaze oba tekisoboka? Amasannyalaze agatera okwokya ebintu naye buli omu alina endowooza ye. Ki ekyakutwala ow'omukulu Alien Skin? Kyali wange. Ne Waikibenda kyali wange. Waikibenda sibawo. Sibawo. Alien Skin kyali wange. Eddy Kenzo, lwaki temwogedde ku Kenzo? Alien Skin kyaliwo kuva ddi? Mulina bigendererwa byammwe. Gwe when did you meet Grenade? Ekyo kituufu lwakuba siri part of that. Naye nga buli omu yamanyi engeri gy'atambuzamu obulamu bwe. Nze nga bwe ndi wano ndi mwana muto nnyo okudda okubuulirira abansingawo ku myaka. Naye nze kyenyinza oku advice gye mpa bato bannange, ebiragalalagala si birungi. Yeah, naye bw'oba osazeewo bikozesa, manya wookoma, period. Naye it's not a good thing. Yes, sir. Oyina management? Nze ndi bulungi gwe kye bw'omanya. Oyina management? Nina management era nja kugibanjulira very soon. Gwe nali nzireko wamwe ne nkutabulayo.